This is a Isula Emu Kolinye Ropuna. Nayo Isaza Enako Niji, Omugaga, Owa Kabakawe, Owechti Wanetendo, Eyokuwe, Owuta Singika, Enako Chikumi Muchinana, Awenako Ezo Wezatu Kirida, Kabaka Nafumira, Embaga Avantu Mona. Abali awo mulubirirwe Susani abakulu n'abato ennaku musanvu mu lujja olw'olusuku olw'olubirirwa Kabaka olw'omukaaga waliwo ebitimbe ebyengoye Kabaka ono Kabaka Kasweli yategeka epate muzanga ayagala kulaga bugagga bwalina naye ayina omukyala naye akanyini agenda ntegeka olumusiko agenda ntegeka mpate nze mutunula okwange nti wakati w'abana abafumba babiri tewaliwo okukwatagana bw'otunulira Vashiti olunaku lwe yategeka omukolo gwe ne Kabaka olwe yategeka omukolo gwe nti mu bufumbo bwe bwalimu temwali kukwatagana so singa waliwo communication wakati waabwe omukolo guno gwandigenza ogenda mu maaso olina amugamba kale ogwenka kutandika essaawa emu kugwa essaawa nnya obwakuko kutandika essaawa ttaano kugwe ku munaana wabenga tewaliwo omuntu asika muguwa ne wakati wabwe tewaliwo okukwatagana kubanga yagenda okuyita mukyala we ajjaleresa obulungi bwe Kabaka ono Kasweli namusanga tinaye ayina mpati ewuwe nze wakati wabwe nabo tewaliwo okukwatagana mu bufumbo bwabwe bonga ababiri olunyiyolw'omwenda nevasuti kaduluwale n'afumbira abakazi embaga mu nnyumba ya Kabaka eya Kabaka Akasweru awo ku lunaku olw'omusanvu omwoyo gwa Kabaka bwe gwasanyuka olw'omwenge n'alagira Mekumani ne Bususa ne Kablo ne Kalubona ne Pigusa ne Abakusa ne Zesali ne Kalukasi abalaawe musanvu abaweerezanga mu maaso ga Akasweru Kabaka okuleeta Vasuti Kadulubaale mu maaso ga Kabaka ng'atikidde engule ey'Obwakabaka okwolesa amawanga n'abakungu obulungi bwe Kabaka yali mulungi kubanga yali mulungi okutunuulira naye Kadulubaale Vasuti n'agaana okujja olw'ekiragiro kya Kabaka bwe yamulagiriza abalaawe Kabaka kye yava asunguwala ennyo ekiruyi kye ne kibubuuka mu ye Kabaka ono teyamugumiikiriza mukyala we atya nti singa bwe baali batalina communication mu kusooka n'amugamba nti ino ninayo pati n'amugamba yesu inayekolebwebulibweyiwe bwe n'abanga yaleero ija yange ejja kubeerawo this communication yandibadde mu kugumiikiriza kuno Kabaka teyasobola kugumiikiriza Vashiti nasalawo agende maaso akole ebyawulya byayagala pati ye agitwale maaso ng'ate ne mukazi we tebakwatagane naye mu bufumbo bwaffe bwe tubeerawo mwe tubeera tubikola ne decisions enkyamu tulemwa okugumiikiriza era mu maaso awo nga bwona agenda okusoma tuyinza obutasoma awo nti Kabaka ono bwe yayita Vashiti ajje ku mbaga yaayo lesa obulungi Vashiti n'agaana okujja abeere ku seremoni abantu ne bawa amagezi omwami ono